Ekibata kama gwanga Uganda kati bebana baliwo kaguno sibwe nundi ogusose nga batuuze mu munisipali yekira ekubye nduulu eribe kikwatako okujja okubayamba. So n'olwekyo twagale ebintu bino bistopinge tuli ba mirembe tetunneekalakaasa tetunnayonoonako kintu kyabwe tuyita mu mateeka. Twagala basitopinge ebintu ebyo. Wabula kituukidde mu kifo kino nga batuuze olw'abantu okutandika okusimba ebikondo kibanja byabwe kyokka nga tebannaweebwa ssente. Kyensonga yaffe. Bwebanga project tetuuke eno tusigale kutaka president ya gamba aba project beta twala bagenda kusigala banyumira development ya port nafe tuli bana Uganda tuline dembeli nyumira project so gwe mulanga gwafege tukubesawe eno balekera ututeka ke chikomera kimenya mateeka. Abatuuze nga bakulembeddwa mu Ronald Damulira bagamba siba kukiriza kuva ku kyalo kyonna okutuusa nga minister avunaanyizibwa wa kubyettaka wamu n'ebye bavuddeyo ne bajja okugonjola ensonga eno neddala kwabo abalirinako ebibanja nga wangezaawo okutema omuti nga bagamba tolina kutema omuti waba kusasula olina kujjawo mabaati naye ngate obusine baatuwa buti ninyo tebina gye tusobola kundaza nze ngazi tebaana bakunsasula. Nzomo kubasoko kusei minga wani enu Nedi watu wa dede ya dechukumi ya dewa tisa tisa Enna kwa na mutano zezawe wabano okwa mkechifo chino ungetuogeli labano babuza enna kukumina satu zoka echisinzo kujia watu uze mumbera kabaga ambante sete ezawe wa muibanja biyabu intono nyo kwezo ezalizi subirwa nibansanga ndikula rumonde nibambuza ogenda di nimbagamba sinaba kugenda kubanga sinaba kwete gikaba kansa sura nibangamba tikati gwe jira mangu na tukwade na 15 jirove waneno nimba game ndagewa nga sina bakola singa sina kwetegeka nimba baka mpasente katikati minister byetta kwe kisikirize mugwanga eranga embako enaka wa east enginya Ronald Nsubuga bali mwezo bana basubize ngo atenso kola kolonyereza nge nsonga zino wakuzongera yo mugambo kuvawa vewo project ya government kolechi egene maso we wala nga ba compensating na we nokiriza chana kunti ndabye ko ano yali asaininze milioni 5 na mitwala 2 mu musa mwena ngate basazi za milioni 5 bamtede ka mitwala 10 ne 12 bwe batukola soyo yeka ezo ngate zisobola ezo ngate zisobola kusengula na busenguzi muntu kumuja wali kumutwala walala kale no ensonga ya mwenena jitwala era tugenda jitunamu. Chairman we mutegeze zana ngamba ntizigenda be chigena maso ate mjitwale mkachiko akatwala ministries zinemeka ebiri ya works ne ya lands tulabenga tufayo woluso kujale ku site okulabe chigena maso kati mbakakasa nti ensonga eno ngenda chitwale wani bakulu banange tulabenga tuzikayamu kulaba nga tutujja wano kulaba dale ekikoledwa. Bali mweza yongeddeko n'asaba government okuleta embali yegenda okukozesebwa okuzimba port eno kiyambeko okutegeera abantu bameka abanaafuna ssente